mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera nambe yao wansi okujjanjabibwa endwadde ezo akati kaakati waliwo omuyimbi omu muyimbi saidi zeye mbali bamuyita Ronald Bamukisa Ronald Bamukisa yeekazaako erya topu ke erinnya lye likola sente kati ono yagena maso n'okubeera nga aina ya kavulu mu bitundu byeyo ekayunga gye bali bamuyise kwe kusala wafuna abaana baana agena nabo ab'obuwala bano baana akozesa ng'abazinyi eno yenga waakooka kubanga waayimba mulero kiraba n'omuyimbi gravity omutujju ayimba no nga waliwo abayikyala oba abawala abamuzinira kale noono yasaze wafune abawala baagenda nabo ekayunga ayimbe oba akikube nga we bazina bwe batyo baatuuka ku lwokutaano ekiro saidi zeeyo ekayunga ne batandika munnange okukola ejaabwe kati ono enkeera yasalawo akwate omwana ow'emyaka 13 ne bava ekayunga okukkana nga amututte ku Green Summer Bar and Lodge ejinja era ono ne bayingira munda kwe kusalawo ndowooza ng'omuyimbi munnange yeesanyuseemu n'akaana kuba myaka 13 abamwana munnange wano abatuuze bwe balabidde ne bagamba ye omuntu ayingidde n'omwana omuto bayingidde kikola kimu looji naye wootera n'aba looji olina kimugaana kuwa bisumuluzo wadde alaboze n'omwana omuto ye wadde alaboze n'omwana omuto yaakwata ebisumuluzo n'abikuwa ebisigaddemu abamanyi naye nga looji bamanyiganirayo bakyalayo era oba omanyi kikigenda okolebwayo gw'oweggyeeko omusango obagambe nti bannansigana bapangisa ruumu mugende olw'okuba olabye oli akyali mwana muto kifuna kati bwe batyo ne bagenda maaso n'okubandooza nga bakola ebikolwa ebyabwe eby'omukwano bagenze maaso n'okubeera nga batumya ku poliisi eyabagombyemu obwala era n'esanga omwami ono nga mwattu ali mu kuzannya omupiira ogutaliiko bawagizi ate kati omwana wa myaka 13 omusuubiramu n'enkuwagira atya bwe bali ne bamukwata ne bamuggulako omusango ne bagamba nti ono yakabasanyiza omwana ananaba kwetuuka James Mubi ononono nga mwogezi mu bitundu byeyo ekiyira yagenze maaso n'okubanga agamba ono era omusango omukulu gwe bamugudde gwe gw'okuwamba omwana newakubadde yagenze maaso n'okubanga yeewozaako ng'agamba bannange omwana saamuwambye twakkiriziganyizza naye nakkiriza omuzannyo twaguzannye naye agutegeera ate kakumu munnange oyinza okugenda okwogera ebyo byonna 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 okwewozaako nti kakulu n'ebirala nga omusango olwedde ogulimu wakati ssemateeka wa Uganda agamba nti omwana omuwala akkirizibwa okufumbirwa oba okwetegeerera ng'awezezza egy'obukulu 18 kitegeeza 18 omwana oyo aba agenda munnange akola ki akula kitegeeza oba tokyali mu defilement kati omwana abeera myaka 13 simanyi mwattu Ronald Bamukisa kikyobeera oteesa nekyobeera weewozaako newankubadde abaana ababeerawo nga tebasoba babeereeyo mu byalo nga bakuba misota ku kyalo ne tekijjawo kuba ndi naaba mwana muto so bannange mwegendereze naye n'aba looji mbagambye bw'olaba omuntu nga ze n'akaana akato olw'okuba oyagala ssente simaa shooti 15 longo simaa gumu kitundu gwe wa looji ofa ssente ati sikokyejjeemu obagaye mugende ewalala. This is a good shit.